abe Mbarara msibire mta mwe bali kureba Baba TV. Mbagala nyo mikwano mwe bali kumpagira all my fans from Mbarara. I'm coming. I'm on my way. Ndeeta surprise of course. Tusabiri besanyo kuba tugendo simbula ngafe munange tusabirira sanyo. Era mbadde awunekye ndowooze zaako ne ngamba lwaki sijja bafaani bange ne mbawa ku kirowoozo kino kubanga wali otuddekaawo ne weebuuza lwaki abantu abamu batuhatinga lwaki abantu abamu baba batukola ebintu ebibi lwaki abantu abamu baba batukolako injustice omanyi lwaki baba kitukola baagala tuwuliza bubi baagala tunafuya baagala tufeiringe abamu mu bo ababitukola baba bayina ekiganye mu bulamu bwabwe oba baba bayina kye bagattanga kyagaana oba obeera threat ate tukiyite nti baba n'omutima omubi neza kye ndowoozezza wenna gwe wenna ali awo ng'oli mwetegefu omutima gwo ojjudde obukyayi ng'era weebuuza how can I revenge mukwano gwange omulungi don't revenge. Revenge esinga okuluma omuntu agwa mu kiti ekyo kye njogeddeko. Omuntu anafuya, omuntu ayagala okussa wansi, omuntu ayagala okuvumirira, omuntu ayagala okulaba ng'okaaba, omuntu ayagala okulaba ng'ogwa. The only revenge gy'osobola okuwa omuntu oyo, just kikwase Katonda and you go on with your life. Noonya success, noonya obedde otya obulungi n'abantu baba babedde batya obulungi. Okitegeera abakwatako abakakatika kuba nabakuyisiza obulungi mu kkubo lyo oba wadde otya essanyu oba ongeddeko otya obagasiza otya buliwona afokasinga ku ggwe ku bulamu bwo n'obw'abantu bona ebikwatako ono agenda kulaba kigenda muluma teri kirumanga ekyo teri kirumanga muntu yakusuubira okugwa teri kirumanga muntu yakusuubira okubeera failure in life okulabanga ogurowinga bugurowinzi okitegeera ng'emirimu gyo giba nange kiruma muntu ng'ekyo awulira nga kimuduguda ng'olina ekiddako nga by'obala bitambula gwe bala bulamu bwo ate kyerabire kikyoko kyeggyeko osooke obala obulamu bwo nga ggwe banange mbeddewo ntya olw'enkya naaluyitamu ntya olwalu lindwiseemu ntya okitegeera nyina abantu n'olidde be inspiringa balaba nze munene waabwe mbawadde ntya essanyu ngasizza nti ensi mbedde nti ow'omugaso nze baba bankola bubi nkoze nti abalala ebirungi mbogedde like focus on you and the people around you abakwagala.